nayona mwanye haga na mwanye peke obwo busiru kati nkugamba kino mama wa gundi Baby Gloria bwabanga akikola musiru sikirumamu nkiddamu nti muki mugwagwa mutole muwungu tufu muumba tutu Mustafa yanzigamba kyayogera Zimabi ebiruma kutyanjisize ekimpemempeme kiri ekikajo ne kiri n'ensigo kyanjisize kyekyo ate kyo mulina okumanya gwe ojja kufa enkya mukyala gwe ebyo bye bagenda okwogera ku mulambo Kinyuma nnyo ennaku zino nkuvaako wooli n'ogenda ebweru n'okyusa ku bulamu kati wulira ekipya tuleese Friends Road Trip tu Zanzibar tutambula mu kikoosi okuva wano ne tugenda e Zanzibar mu baasi okuva nga 12 okutuusa 19 Julayi ennaku 8 kwolwo lwe tusimbula e Kampala tujja kuba n'akasiki e Kampala ate bwe tutuuka e Dar es Salaam tuwumulemu lumu olwo ne tukola White Party nga tuli ku boat cruise olwo ne tukkirira e Zanzibar singo $2.5 ate kapo 2.2 okutambula okusula ebyokulya byonna biri ku sente z'osasula olwo tuli Zanzibar n'olaba Stone City Zanzibar Nakupenda Island Prison Island okuwuga mu Liyanja Indian Ocean osula mu hoteli gye weetaaga ebintu byakutakala kulya ku sente booking akati tukomanga 10 June okuwandiisa abantu noti 788 oba WhatsApp noti 783 oba jangu ku office zaffe wano ku Namirembe bus terminal ku Bitaara okulya sente si kulya mwana tewali kye tulijja mu nsi muno mujje tulye ku sente zaffe tambula mu Friends Road Trip ogenda olye ku bulamu Zanzibar. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye neekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Wagamba tofanga maaso nakola akwenda twena alusatwa inachi sifanga maaso ate nga tolabanga wetaga ndaba gubagambye ndi kati gwe njempise yo zitezibaddewo nzitekako just kusoma olwokuba nti ndudde maze badde okuva mu 2 mbadde kompyuta nga bwensomera amawulire nali nsoma amawulire kusupa myaka gyonna mbadde wewe akasomanga koja akatoleke gwasomanga amawulire ku radio wasoma akasoko otuddemu wagasomanga ogenda kumpa ku kyakunywa olowooza ekyunyu watermelon juice tolina kyotabikamu just melon yoka okay dear waka tolina tacho siiba anti sisiba lwakuba ndi ninaalusi nziba okuva lwe bannongoosa ne bakendeza ekyenda kale baŋŋamba nti olw'obulamu bwo ekyaleeta kiri kubanga weerumyanga nnyo nga tolya banamala nze nali sirya mbeera busy kubanga nga mbeera mu studio ndi ku music oyo nkwata music nkola kitu tuli mu ebyo nga kintwalira obudde bwenyine sirya ngamba nti ojja kufiirwa n'ebyenda ebirala soko onzeyo katono wasomanga amawulire ku Dembe FM kusupa kati ngota kuva 2 paka 2 mwenda nga gwakasoma saakuli twalinga nze ne Thomas Kagera samuulirako Thomas Kagera obansi kati yafa Thomas Kagera kati yakulira Rwanda Times mulego okuwandiika kati wakasomanga otya omulungi atuwuliza oli ku 88.5 Super FM essaawa ziri 3 ez'ekiro musibye mutano banafa batuwuliza amawulire mu Uganda Sematimba Ibrahim nze musomi omukulembeze w'eggwanga mwami Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwaleero taddemu engatto n'agenda Kawempe Mbogo yagenza okusagulira mu NRM Farida Nambi obululu nga ebyo byonna bikyali awo yo Nuupu nga bibadde kyagirumiza mannyo nga nasisi w'omuntu ayise byabadde Komamboga nga tewalina woyisa kigere kyo ekitongole kyajjati kyekikoze kwe kujja emigemera wala embukuuli solido nekitandika obba kuba emiggo ku mitwe mu magulu mugongo na buli omu wonna. Welcome to Shalom 256 is happening with Tugamba. Kaso kigambo is happening when you turn on 2 foot era kusubscribinga.
alina okusaako notifications obenga ozisaako munempolampola obenga ofuna kyonna kikutuusaako kamusemu basaponsa bange wano tutandikire ku Nana Herbal Mouthwash. Nana Herbal Mouthwash. Gwaba mulanga leero. Nana lyeddagala ly'amannyo eriziiza kaboole eriziiza omusaayi kuno kuwunya kamwa lusu lwonna olwa buli ngeri yonna awamu n'okukuma amannyo nga malamu. Bannange Nana nze nina kyemwewunya nga mbadde siranga na bulanzi naye kyenkugamba nga nkubuulira kye yankolera nze amannyo nga buli lwenteekamu ekintu kyonna kinyogoga oba ekyokya ng'amannyo okuba nti nnyodde kyayi ng'ayokya nnyo nga bujja kuba buzibu okumanya nga kyali kizibu nnyo kye nalina nga n'okukulula obukuluza ebbaafu awo ku seminti oba okuyoola omusenyu bino bye bayoola bati nga saagala kuwuyita webatabulira nkokoto naye kati olwaleero nze emberenge buno obutatulisemu bwenjagala sikyali abiri ate Nana alina ekintu kimu tosobola kugula feeke lwansonga nti ku kyupa ye kuliko groove y'ekigambo Nana wansi ne kungulu ate atundibwa mu dduuka lyonna lyonna lyobaosanze mpozi ate olaba n'abali ebweru awatundirwa ebintu bya Uganda ebirala byonna bibulawo naye Nana Herbal Mouthwash tabulawo. Nembajikiza Solange Women Slap for menstrual and painful cramps abakyala nga oli mu nsonga ezo mune ennaku z'abakyala ezo nga zikwisawo byamu zatwala ku macupa zatwala ku bitanda genda ofune Solange Women Slap musange mu supermarket ne drug shop zonna eziri mu Uganda mufunamu bamutunda kasamba abala kanaana ate kati ali new and improved bw'otawona periods kuluma tukuwa sente otuba n'oluyi gamba ze wali okozesezzaako tuzikuddiza kasita omukwesa nga periods zikuluma notawona tukuwa sente zo nonda Butera University genda machi tekitenda maso wansa munango bengo osoma bachelor's at communications and relations program grants and guidance certificate wonyeka yake senior 6 ntabina mde bulungi wa senior force branching irakawo kube simu 0782 39 7699 kube simu 0782 397699 Butera University ugene wanise kojeni yako Zanzibar okuvanga 12 paka 11 July ontwala singo 2 point nya kutelera kabega tugende Zanzibar singo ofuna omuntu singo 2.5 couple 4.2 ennaku 8 tugakulambula Prison Lake Island tugende Tortoises kuweso zokazokka na accommodation reservation ya book nzikomanga 10 June agomba genda ku Namirembe bus terminal ewali bus futu mwezipanga kwa kusimu eno 07882 42 5952 njidam 0788 42 5952 further trip to Zanzibar 19th July tugetunyumirwa obulamu wajidde wanagagenda maso mu gwanga akaluke kampo okawulira nkawulira akaluke akwakaliyo wanti kali waffe ntabichuta leero akaluka ncha ate ntabitesula tesula jite leero tukuta leero kati obadde ogamba otya anya bangambye baba kutekeme nga bakute aba NRM nga batikinga akaluke abo nkola yaabo nze njagala kuwulira ekyo nkimanyiiko twali tulonda baali balonda okwali kulonda kwa 2016 waliwo meya goni yali yesimidde ku bwa meya ono Sematimba Peter baba kwata lubona nga baba ate yali boss wo ate nze nkingana kuba nti njogera mazima za mazima gendiko nze nagamba ne bwendisigala bwomu ku mazima boss wa Sematimba yako gamba mbya baka ye yali tappa kati awo goli abadde bad Farida Nambi anti aba enyani baba kati awo boss wange si yababba bali enkambi ye we bajaka gatto sengokera kumacha oli mu group ya Fasa National Radio Story muoli singa nkera kumacha ne bankwata nga nziba akaluwe kawe bagamba aba Sunday Nation kakati kiribwe ekiti kati siba Sematimba ba enyani mbe bali bakatiikinga Yes Sematimba yalitabyo ngatamanyi naje bigende ati bagala yawangule basi baba bagala kati gwe bogenda nobira mama we mmere tebagamba ni mama yabbye kubango yagala ali nedda gwabbye gwe bavunaana kakati awo bwe babanga babadde babutikinga naye ate basiru kati obutikinga obukolotya mukawempa waliwo wasobola okukolera ekintu ekyo mpozi ng'onaateekawo gundi kale center hiyo va ku Tale Center watale center yo ebirimu ya gavumenti naye okujjako ng'onaateekawo we balondera awo nga wanaabamu gundi yekka Farida yekka ne bwe mubanga munaabamu ne bannalukola ne baani
tojja kusobola kuyingiza kalulu kataliiki. Omusajja omu yeesimbye e Kawempe bamuyita Wasa Luwemba yagamba tayagala kwesimba naye abantu b'e Kawempe be baamuyita bagaa jangu esimbe otukwagala banaamujjukira era aleyezeza abaddewa tukyali mu kamera kati anti oyo guba abantu nga baamuyita abantu bagamba Wasa Luwemba jangu esimbe otukwagala yabasisinkaniddewa nagendako mu field ng'abantu bamwagala nibamugaa weesimbe anti okwagala kirala n'okwetaaga kirala. There's a need and want. A need you can't do without it. Then a want is a desire. Yeah, it's a desire. Whereby you can live it. Even if you live it, you will presume you will be alive. Kakati nze mulimu abantu besimalirako budde. Oyo sijja mumalirako budde. Abantu gwe bagamba. Abantu bwe bakugambye. Then gwe tuveeko. Ffe twagala jja n'atugamba nti munnonde. Bwe bagamba bugambi totawane kama bye bintu byolina okutubuulira. Luwemba abantu kwe bagamba nti jangu esimbe temwagala. Mumwagala ono agenda bagamba ne munnonde n'abamatiza ye. Ne tumatira. Tetuyinza kumatira muntu. Tegezesa agadaga asobola okuwangula. Lwaki? Kuba yasaba abanyaga manifesto yange yeno. N'agibalaga. Singa anaagibanyonnyola n'aginyikiza naye sirowooza. Saalabye bandi kulaaleyo. Andi laale yesaagirabyeko. Yaddeko abantu atono nga bali wamu. Bwe baba nga bamunnyonnyola ng'abannyonnyola ne bategeera abo be yannyonnyodde ne bategeera bajja muwa. Akalwenge gy'okalabamu anyaganya okukwata ekisooka. Ekisooka kijja kubeera kya Nalukoola. Ekyokubiri kijja kubeera kiyinza okuba ekyaganaga. Aganaga ali mu top 2. Top 3 top 4. Bwendaba. Ate Luwemba yali ewa Muhammad Sejirinyi. Okujjako nga mukazi we n'abaana be banaamulonda. Abasajja akulu munene emitima emibi. Nedda kati nze oyagala ombuuze kyombuuza nkubuulire kyoyagala oba nkubuulire kyendaba. No, you can't say that. Nedda nze kankubuulire. Nali ne mwannyinaze bamusala Nansubuga. Yali Kayunga. Yesimbawo. Nze talina mulabula nti naye NRM gye weemoolerako si yakusaagirako mu kalulu k'ogenda mwako. Bw'eba erina gwereese naawe wadde oli wa NRM bona agenda bajja kuwangula bubi nnyo bakutamye n'abaali bakuwa obululu olwasooka bakwenyiwe. Yagenda ne mugamba nti ogenze naye binaddiri ojja kumbuulira nga batadde baleese gundi oyo omukyalo ono muzeeyi era muzeeyi na Aida Nantaba. Ono we Kayunga akyaliyo. Ijalimu. Kozajjanga independent. Kakati ne mugamba tiwandizeemu nga baleese Nantaba wandikitadde nti anaagenda mu kamyufu. Alina abantu bayakutwala bana abalonda ababi yali alina be yesigulirako. Bagenda okubunzika okubala obululu nga naye teyeewadde. Wokitegera kyengamba nga n'abantu baanamuwa bataano be yagenze nabo tebaamuwa naye yennyini teyeewa nga afunyewo ziro ate baamubba kalububula bw'oteeka omunnyo omungi mu nnyanja bwandi kandi kye nali mugamba kyekyo yali alaba kirabe nga nti tokyasobola naawe tosobola kweronda ng'alinga omusajja wa UPC yeesimbawo kuba pulezidenti naye teyeeronda oboto gwegenda onoonye yavuganya UPC UPM UPC UPC taliyo obote yaliyo obote naye waliwo eyeesimbawo wano va ku mikono akena lwajja naye mabega kawo waliwo eyeesimbawo mu olala otunu yeeronda ate akulidde ekibiina kiramba anti kakati kyenkugamba nti be bantu kati bebeeramu kakati era ebyo ebintu bye bimu n'oyo Luwemba byalimu okujjako ate waliwo ekintu kye tulina okumanya ku kalulu k'ekawempe bo bennyini abakaagala okukawangula ate bakoze kinene nnyo keefiiriza abakaagala okukawangula bakoze kinene nnyo okukeefiiriza ate katuwolese n'otwoleka nti abantu bangi nnyo tebategeera katuwolese it has been an eye opener oba whistleblower mwanta akuba omuntu yegamba akawulu k'ekawempe kalinga litmus paper kade katestinga buli muntu bwafaanana okutegeera intelligent quotient buli kimu kyonna ne brilliance era bagenza okukebera nga litmus paper eya bullet aninze red kakati
olaba kyatuuse n'okujjayo abantu betwabadde tulowoolezamu eggwanga be lirowoolezaamu ne bavaamu ebintu ebisinga okuba ebyekisiru oli naavaamu omanyi mmwe mwapangisizza abajjaati ne bakuba abantu nani yagambye Rosemary Seninde ebigambo ebyamuvaamu yagamba nti bano bannuupu bakolagana n'abajjaati ne babapangisa kirowoozi mbubagaininga esimba yes Debyo kanyotinzaako. Basi nakawulira. Ojja binoonya ku ebiri kuno. Kunanka kona kumawulire bade. Media byade bita. Oyali wakiso. Na kati akyali wa wakiso. Abamu kubakalulu. Anti kyali era kye kyamwesimbyanga kuba wa wakiso. Nagamba abanuupu be bapangisiza abantu. Era namugambye nti kakati twagala otuyambeko. Tugende tuvunaana abantu abo lwaki bakkirizo bawo obusente ne bakwata emmundu za gavumenti na bikine bagenda babeeko omuntu gwe bakolera kati asine okyo byogere ebyo obwagazi busukka abantu nalowooza nti mukatuli ky'okusinga ki kati yalowooza nti ayagala nnyo NRM okusinga nannyiniyo nga ne nannyiniyo tabeerayo ebyo tebisobola muvaamu singa abantu babadde bamanyi nga mukyala kakati ng'oyo yandibadde alabira ku musajja amanyiddwa nga Nadduli oweruweru nga buli kyomugambako ng'awoza temufe twali mukasaka kati ono yabuuza n'abakunzi tokubakunga bwe batyo bantu ate guno omulembe gw'oyogereramu ebyo abaana bagezi nnyo ate bajja kuvuma abaana bavuma mwannyinaze namugamba anti kyenkugambye yabadde litmus paper wagirabye kati lowoozamu omuntu okuyimirira omuntu wa kaliba yagundi yakibishop azimba mugalu naye akibishop teyabyogedde ani abyogedde mugalu ye mugalu akibishop anti teyabyogedde mu capacity nga akibishop yayogedde nga mugalu tumulabanga akibishop yabaddeyo ku mineral waterway anti ffe famulaba ffe tumulabanga kati anti nze we mugambira nti akibishop bye bagamba nti yayogedde si yabyogedde eyayogedde ebintu ebyo kazimba mugalu ekitiibwa kiri tukireke kyokka kuba he was not saying so on behalf of Christians. He said so as an individual. But he addressed it as a church leader. Baba church leader. Kati church leader ye abantu bonga bonna abazo okusaba ku Sunday baba kubye bwe batyo nga bwe bakubaabo. Would you be happy? Otukaka senti oli bishop mulungi nnyo. Kati gwe tulage ku magezi go kale. Bwe kiba ndi ba bishop baba bagezi. Nze ngamba nti teyakyogedde nga bishop. Yakyogedde nga Kazimba Mugalu ye. Twakirabye akyogedde nga anti ekyekizibu nti omuntu bw'omulaba kati kiringa bwe balaba nze wano bajja kulaba omuntu wa Sunday Nation kyenaakola kyonna oba nkikoze ku lwange oba ki bajja kulaba Sunday Nation kyova olaba nti tukuutira abantu nti buli kyoba okola kyonna ng'okikolera mu public awali abantu abasoba mu babiri sooka weebuuze nti banaagamba batya. Think about the repercussion. Kakati abantu bagamba batya ku one gwenga Mugalu abantu tebakumanyi Archbishop waffe. Yes. Gwe watandika omumanya ngo wamumanyira kuki? Wali omanyi nti munsi mwali. Yamala kubeera. Namutegera mwadi wa Archbishop. Bangamba abana affe. Kakati wabanga wamutegeera afuuse Archbishop. Kitegeeza nti obwa bishop bwamukumanyisa yali tamanyiddwa. Therefore abantu kati buli lwoyogera bakulabanga Archbishop. He should cease. N'olwekyo abaana bajja kuvuma bo tebalina gwe batya. Bamwadde ebibye bajja kuwe bajja tuuka n'okubanga bye bakuvuma bakwatako bikwate abo abaana tobazannyirako so buli lwoba oyogera teekamu amagezi nze ndi wano nderembuka mulimu byenjogera nga wano nja kuba bwe nti wangisebo saa kamuyingidde omusajja wange saa kamwokye onampalampisa mukonzi ataliye Kampala yavaayo enjiyo z'abaana bazikima muki abaana bali mu kisulo abamu bali mu kisulo bali mudde abamu abali mu kisulo bakommunicatinga ne bagamba taata this is happening in school naga bankubye nabagamba nti teriya mu kisulo nze toyinza kuba mwana wange akukuba n'agwogoloza ne bwaba muwala ne bwaba mulenzi namugamba ndi abaana batekamu violence sabatekamu nabagamba olina okwekiririzaamu nga weerwanako nze nga nze okuba omusomesa ate omusomesa nze ndatwala mwana amukube
Zina mugamba okwatanga ejinja lomba kuliso. Ka kujja kati kibye ekyo. Omwana okuba omusomesa. Omusomesa ya kye kirungi okuba omwana. Bachiwani. Baba bane ensonga asomesa ziba kubya. Ensonga ki? Anzo go mwana abadde alekana mpulepu ne mukuba. Kakati ababadde abalekana nga tutambula mu kikubo mwonna ne kupaka tukuba bakube. Is that how you treat people? Nze tebamanyi tomanyira muntu mwana wange. Bampadde ekyokunywa. Omwana we takubwa. Nga lwaki omukuba? Nga lwaki omukuba? Gwe mukubeko olinde ekinaddiri. So kwase okataka TikTok okateekayo. Tutasa 11. Very good. What? Content tasula. Kwanda ka TikTok yakuma. Omwana we ko jaka gatto. Nekyo kunywa kankiteeke na wansi. Ogatiri ya first channel. Kalo jinga? Channel tinga. Sebo. Njagala ombulire y'essomero limu. Eriranga nti muleeta omwana bwanalekana nja mukuba bawoza kimundu tuyisa bulungi abaana alowooza nti alina maama we olowooza alina kitaawe parento ki keya gye tulina kati ogayo omwana wo wamuga omusomesa akumanyira mukuba ejjinja singa akukuba ekyo si kikyamu omwana okuba omusomesa gye basomera basoma luzungu malira yakagamo tit for tat is a fair game this is a anti bwe bakukuba naawe kuba Kwajaga I don't agree with you. Ogamba omwana akuba omusomesa. Sikugamba nti no kiriziganya nange. But chichamu. Ewuwo. Bwe kiba nze wange si kichamu. Nze omusomesa wepa singa odda ku mwana wange. Kakati lwaki bwa abatalina fees tomuwa tuzimuwa. Tazimuwa. Lwaki? Kubanze kakati bwe oyagala ko ekintu kyonna amukuba amulungamye. Kati yo musomesa lwakola ebyekisiru okumulungamya bamusekula busekuzi naye batujeko olusiru omwana gwomanyise bakusabeze kitabo bakusabeze building fund bakusabeze development fund bakusabeze zonna sente atoyongereko nokukuba omwana wange bwobanga omwana bwaba akumanyira nakukuba nawe mukube kushamu 5 stil saa 10 mwezi akaunge ajja none nti omwana yankubye mubuze ndi yakubidde ki bwaliba yakukubidde bwerere oyo omwana ngenda mutirawo nechako jaka gato chobote kawe bifanja kawe bibiri nzempu yako jaka twanyumiza bwaliba ngo omwana wange yakubidde omusomesa obwerere oyo omwana ngenda mutirawo naye bwe kiri bantu omusomesa yamaze kuba mwana what do you expect singose engebeera awo n'ogikuba ogisuubira kola ki kwerwanako kati omwana ye abeerawo okube kuba wanyize ne mukazi wo omumanyira ngogenda kukira bate tolina kyogenda kunkola wabiwuliddeko ebyeseta ebyaki ebyeseta omwana agambibwa okwetugira mu kisulo teri mwana asobola kwetuga mu kisulo nga abeeramu omu tasobola babasiriwaze basiru bannaabo kojja kati omwana yeetuga atya ani yamulaba banne baswa nawo ne bamuleka ne yeetuga nga bamulaba nobwali budde bwa kiro lwaki tebamulekaayo kuba amateeka g'okwetuga gagamba ki sigamanyi nga tuyisizeemu omuntu nga yeetuze poliisi ye musalayo lwaki bano be bamusalayo kyenawulira mbu abaana be bamugjayo amateeka agafuga agalungamya ku muntu eyeetuze ogamanyi tewali amukwatako not until poliisi ze kakati gundi erina okwansalinga ekyo essomero lya gundi lya seeta lirina okukinyonnyola obuyinza mwabujjawa okujja omulambo gw'omuntu eyeetuze kiretenza sagge mu baana okwetuga olwedde kyali kiretenza sagge kiki wali okyakomyawo mu kujjawo omwana abaana bakyayagala bwawo we yeetugira mulina okunnyonnyola lwaki mwapakuka okujja omulambo w'omwana we yeetugira okujjako nga naawe oli omukubo anti mpulira okiwagira bulala baali mukyaliretenza sagge nanti nze kyebannyonnyola baŋŋamba baani abaakunnyonnyola ekyagisaawo omulambo oguma nga maze okwetuga ereme kuleeta bana kusasamala abalala simanyi nali kuŋŋaaniraawo kyemugamba nti abaana tebamanyanga ndi waliwo omwana eyeetuga kati kiki mwaziiza era ani yabagamba omwana kyatwala ddakiika mmeka omwana nga yeetuze okujjawo omulambo oŋŋambe omwana yeetuga kiro bamisana kiro saa 8 ogw'ekiro abasomesa ne banguwa mangu nnyo essaawa ezo ne bajjawo omulambo ku ssaawa ezo abasomesa basula mu ddongo bakubira poliisi
Polisi yabujja polisi tesobola kujja kiro nejjayo mulambo gwe yajja polisi yajja sawa mmeka yajja saa ndo olina ke bifaananyi nga polisi esijjayo mulambo kati kyenkugamba kye kituufu nze bwe baba bamatize ensi nti polisi yiino eze nga bwe wabaawo omuliro batulaga ekiro omuliro nga abapolisi baguzikiza n'omuzadde akyogera anko omwana basangawo ambulance bbiri erimu ng'eriko omulambo gw'omwana Elishama nga n'endala bwe waliwo polisi yajja kusaamu ndo gw'ekiro kozi polisi yetambulira mu ambulance tumanyi tubeeremu amagezi ongambye ambulance angambye kabangali sole kabangali zajja bbiri emu nga yakuli omulambo gwa Elishama endala nga nayo weeri ne Dr. Muyingo yaliwo ku ssomero saamu ndogo ne sawa mwenda Muyingo naye asulaawo asula mukono namako asula ku campus endala yajja kuwa ennameri jeta mukono campus nandi mu campus za mirundi ebiri nga agende Lugazi bobo bayitawo nga agende namawujjo embalala wasula wali amakage omwana yetuga sawa meka omwana mukwate simanyi omwana yetuga saa 8 Muyingo n'atuukawo meka yatuukawo abazadde bamusangawo omanyi ebyo byoyogera bifaanana nga incidents ezabeerangawo nga bakubya abantu amasasi nga mu ddakiika 10 Kayihura abeeraawo yabbikwata oyekka tonkubya togera kunkubya mboko nedda nze atesogato tonkubya nze mbuuziza lwaki togera ku bintu byegera kunkubya mbuuza lwaki bw'aba asula eri nkuwa emmotoka ovuga okuva eri embalala kumpi naawe awo dakiika 10 tewaali jamu ekiro kwajagato okuva embalala Dr. Muyingo wasula paka ne sata ku main campus dakiika 10 nze sinnaziwakanya tewaali na jamu omanyi bwe babagamba ebintu ebimu temusaamu magezi Muyingo yali atudde mu mmotoka ng'alinda nti omwana olwetuga nfuluma eŋŋende bamukubira essimu naawe olumukubira bw'ati atuula butuuzi mu mmotoka yali mu nayiti n'atuula omuntu yatudde ku ssomero yali anyakola ki yajjira mu nayiti teri mu nayiti kakati kitegeeza nti obudde bw'oyogereramu si bwebwo omuntu bwe yamala bwebwo omwana yetuga 8 zikwakola saa 9 nga bazadde n'aladde atuuse ku ssomero nga n'omulambo gugiddwawa yes gugiddwa ku crime scene olwokutwalibwawa ani yawa oda bajjeyo omulambo ogwo ewa oda abaana bagujja mulina ebintu byemukyaza olabanga ebyo ebyokusaaga gye bijja okukoma wano bajja kubanga nga essomero si lya muntu wa lokolo si local person lyennyini lyo nnyini li munene ye sijje Muyingo sikyo yali alina okubanga amaze okutuuka yali alina okubanga amaze okutuuka basobole okukakasa alyoka agambe nti oke tujeyo ki ate era bw'abanga yagenda yatuuka n'abazadde b'omwana bandimaze kukola ki kutuuka ne polisi neryoke bagiragira oba ne bagikkiriza ejjeyo ki oba polisi nekkiriza mayiti ejjibweyo naye bwe mubanga mwakola ebyo byonna byonna nga polisi tennatuuka nga without the consent of the parents waliwo kyemulina kyemwolekedde look bad ng'omwana ali awo alengejja bano abaana abajja batubasiga entiisa kati oba it would look bad kiriwo ekirabika obulungi okumugjayo nga mukadde bwe taliiwo kyekirabika obulungi ebintu ebimu tubitunuulire tuleme kutunuulira kintu kimu olw'okuba otunuulira abaana abajja okukiraba obubi taata w'omwana ne maama w'omwana abafiiriddwa omwana waabwe bo bakinakiraba bulungi nga basanze n'omwana waabwe babalimba bulimbi mbu yeetuze kubanga babalimba abazadde b'omwana oyo bajja kugamanize munnimba omwana wange teyeetuze yeetugiddewa bajja babuuza mundagewe yeetugidde mutulageyo ekifaananyi kimu olinayo ekifaananyi kyonna kuba ebintu bwe biti olaba abantu bakuba bifaananyi muntu agudde ku accident batulageyo ekifaananyi kimu ng'omwana akyali waggulu akyetuze ne poliisi mwagala tufuula batategeera nze ndi musajja mugunjufu wadde nazaalibwa ku mirembe gy'emabegako naye ate ku guno omulembe nkyafiitingamu ndi mugezi nkimanyi bulungi nnyo nti ekyaweesa poliisi teriiyo poliisi egenda ku crime scene nga terina kamera poliisi etuwe ku kifaananyi kimu nga omwana akyali waggulu yeetuze awatali ekyo taata w'omwana buuza buli ani yabawa olukusa okusalayo omwana yeetuze
eyabawo gwe ebye kakati osobola omuntu nga kangamba omuntu avudde waggulu n'agwa ku kizimbe ng'ekizimbe kikyo osobola omujjawo n'omutwala mu ddwaliro n'omujjawo omulambo n'ogujjawo bano obuyinza baabujjawa era obuvumu baabujjawa abaana okusumululayo omulambo gw'ogamba nti baali bagutya bagujjewo ate baaguma batyo okugujjayo abaana ba 11 mbaamu abamu okuba omugumu tekikuwa buyinza kola kintu kirala kujjayo mulambo nga poliisi temanyi poliisi terina bagunjufu ekimala tebasobola kukola ekyo ne bajjayo mulambo nga tebagukubya ebifaananyi bwe babalumiriza nti poliisi yeyakoze kino poliisi erina ebintu byekola nga eri suspicious mu kyo negamba nti bwe wajjawo kino nkiddamu ntya golooza ndi muyingo yatamanyi nti no incident ng'eyo nga yagudde wajja kubeerawo ebinajja oluvannyuma abantu taata w'omwana ababuuze nti omwana wange yeetuza atya yavudde ku kyokwetuga yeetugidde wa kandabe we yeetugidde ojja kulaba gye binaasibira mugenda gamba nti omusajja oyo yeeyogeza naye yayogeramu ekyo ojja kulaba gye binaggwera so gakyali mabaga gakyali mabaga eyaleeta olugezigezi nti bajjeyo omulambo omwana we yeetugira aleetedde essomero obuzibu ate omuzadde yajja kugamba nti nze omwana wange namuleeta mulamu banziriza omuŋŋamba mutya nti omwana wange yeetuga waliwo omwana yali mulenzi yali muwala yali mulenzi domitule tezibaako na muntu azirabirira abaawo bakwate wadeni bamubuuze omwana oyo yeetuga atya omwana yeetugisa atya ate nze sirimbibwa teri siringi erimu ereka mu miti mwe balisiba butimba siringi ojja kugenda okulaba nga ebigambo byompa birala nga n'omwana bagamba nti ate yeetugira ku kitanda ku siringi waggulu tebagbawo twali siringi sanopen mbaawo mu ssomero kye setayi ekisoboka mungimanyi domo yasomera setayi gwe yenyinyi mwana yatugala nasomera mukama wange gwe nga mu mwaka ki nga nakakati siringi ekyali bwe essomero litwala ku sente zitwala teri mu siringi baita kyakido kati omwana oyo ye yali asula katanda ka waggulu anti ebyo ebibuuzo byebabuuza sikubuuza nti nkukaza nze nkubuuzirira kuba omutendera omuyita omusango ogwo eyo yali firudi yange omwana yali asula katanda ka waggulu waliwo bw'abasiko yali asula katanda ka waggulu ayogera ki batuweeyo abaana basatu abaliraanye akatanda awo omwana bwe yeetugira tubakoleko interrogation mwe musagano nebye mugere temubimanyimu batulage abaana abasula ku katanda wano nga we yeetugira kubanga gwe tolyawo oli n'alinya ku kitanda ky'obwati ekiro ne bwoba oli mutulo naye bw'atya singa omwana alinnya ku kawaggulu agenda we yeetugira ng'ali waggulu n'atawulira ne kuba liwaawo abalala dormitory namba mwalimu omwana omwoyo yekka yali awulira yali asula anti abantu tebamanyi mulimu bye bakola si mulimu gwabwe nze guno gwali mulimu gwabwe bw'aba yali asula ka wakati tosobola kuva mu katanda ka wakati n'olinnya ate ka waggulu ono n'atazuukuka kuba si kambaawo ka kyuma kati ate n'alinnya kwako kuba olina okusinziira obuuke weetegule kuba toyinza kwetuga nga teweetegule ate okwetuga oli ateekamu gwa n'ateeka wano nabaga yeetuga olina kweta okiveeko weete bajja tubuulira abaliraanye abaana obutanda buna
obuliraanya awo dormitory kati esulwamu oba tesulwamu they are stupid eyo crime scene bandibadde nga tebannafuna kituufu wandibadde bwekyaliwo crime tape isibiddwawo crime scene tape isibiddwawo musobole okufuna kati singa baleeta banoonyereza bye balina okufuna okukozesa obujulizi babwonoonadde kitegeeza nti abaakolewa kaweefube olw'okusalayo omwana balina kye bamanyi ku nfa y'omwana abaakola kaweefube w'okugyayo omulambo n'okwanguya ambulance singa omwana yali mulwadde nga bamutwala mulaga ambulance yandyanguye bwetyo ambulance yali enonye eki biri babagamba nti abeetuze bali 10 kuba bwe ziba zinona kati wandimuuziza bintu ebyo ebibuuzo tobyagala kuba byebijja okubuuzibwa omuntu yenna omugezi omwana yali omwe yeetuze nezijja kabangali omanyi bw'otandika okuwuliriza ebyo zinone ki zirabe ekibaddewo kabangali 2 maybe emi yali yaseeta bwe yali ya mukono baseeta yali okumpi awo maybe baali ya mukono banaye baga polisi segundi yajja polisi yesete ani neesanga nga omulambo bagusazeeyo polisi neereka abagusazeeyo ne bayinaayina yes kati gwoba oyagala emmotoka etomerawo omuntu omutwale ku kazolite mu ddwaliro nga ne bwaba tafudde naye kati omuntu afudde ku siini ne mumusala ku siini mu bwangu bw'ekitalo ne mumussa mu mmotoka poliisi nebatunuulira nze nokugamba nti taata w'omwana oyo ajja beesibako paka nga boogedde nfa omwana we gyeyafa anti ngambye ajja beesibako naye akyalowooza nga nze bwe ndowooza obikuŋŋaanya n'olabira ddala nti abaakola ekyo baalina there is a hidden agenda nga gwe tukuvunaana okumala gajjayo omulambo gwa mwana yesse gwolowooza singa neekuba essasiwa gwopakusinga ojjawo omulambo gwange ng'otwala gyoti kakati ekyo kyekyokulabirako ekyalo tolina buyinza ojjawo omulambo ku crime scene gwe bw'oba tewoosangiddwa naawe obeera kubalijja okuwaaki obujulizi nga tewannabaawo ki kino kye twalabye kino naye batubulireyo interrogata ine yagendayo n'abuuza ku baana abo omwana asula katanda namba mmeka mu kwetuga yava katanda ki yeetuga ssawa mmeka gwe lwaki wali otunula nga naye atunula abaali batunula baali bameka kati njagala kubuuza ani nyinza okubuuza ebibuuzo ate nonyiigira dormitory yesu ettaala zisula zaaka oba bazijjako bamanya batya nti omuntu yeetuze ku ssaawa 8 nga tekuli ttaala bawulira neighbor gwaswa ne yawulira omuntu yeetuga taleekaana yawa omuntu alwana obulamu bw'amala okwetuga tasobola kulwana bwaba bagamba nti akatimba kasobola omunyweza n'alwa ne kamunyweza neyeetuga tasobola kulwana nze kyenjagala kimu kyokka bandaga ekifaananyi ng'omulambo gukyalengejja kuba ffe tumanyi eyeetuze aba afaanana atya omulambo bagutwala mu ddwaliro bagukuba ebifaananyi ne bakakasa nti yeetuga kati nze nkugamba kino essomero lijja kwogera bajja tubuulira bajja tubuulira dormitory evaako ettaala dormitory evaako ettaala ekiro njagala tubeere mu theatre wali oyingiddemu bajjeko ettaala osobola okulengera ali emabega kyakola mu dormitory ani yalaba nti ono omuntu gundi yeetuze essaawa 8 nga bajjeko ettaala gwe bw'ozuukuka ekiro
osobola okulaba omuntu nti wano waliwo eyeetuze edda abawulira nga asamba sebo omuntu eyeetuga tasamba talwana omuntu eyeetuze olumu yeebulookinga omulundi gumu talina bwalwana ekiyinza okukuyamba okulwana nga omugwa gwakukutte wabi naye bwekubanga gwamukwata wawaali awamutano mutta talwana wali abatugende kukwata ebyomugwa guyinza okukwata eno bwe guti ne gugenda eno nga tegukutte wano ekirala omuntu eyeetuze afa akoze ati kyetwali twagala tusange omulambo gwoyo nga alwana bwati nga yeetuze era ekyo nakirabako ne ku mulambo gwa musajja eyali kyemani w'ebugerere wakayunga twasanga nga ate era naye afudde agize ati ali ku muguwa yeetuze fe kati abategeera ebyo tuba tutegeera omwana bw'aba yali yeetuze lwaki emikono gye gyali giti nga tegiri bwegi kuba omuntu eyeetuza oba yeekwata ne yeeta bwati emikono tegisobola kuddayo bwetekamu omugwa bwati ne yeeta oŋambye bwoti nti omwana yalwana omuntu bw'aba nga alwana nga yeetuga emikono giddawa kiringa omuntu ayinza kufa mazzi n'omusanga nga agiri bwati omuntu afa awanika mikono ati ow'amazzi munyambe so bwe muba mwogera ebintu mu incidents ezimu mumanye nti waliyo abagezi mu bintu ebyo kwesa obwongo tusaba polisi ekola ogwayo polisi tujja gireka ekola ogwayo baleme kugamba nti mulimu omusajja yakuleetamu olugezigezi tusaba ebinaaba bivudde mu kunoonyeza kwa polisi tukkiriziganye nabyo baby glory mumanyi kukaana mbadde nga nkalaba nga kayimba ne beti nakibuuka kaana ka beti nakibuuka nakalaba bwanguzaako ne kutteekwa edda enyimba z'eddiini bwezi yesu ayagala abaana abato sisobola mukyawa nze nali nkyali ne kasajja ndisaniro yali atunda music mu Uganda sisobola kukyawa kafunye omusajja what's wrong with that naye nyazaala ali mu relationship agesibyemu nga mumwanyi ey'omuwala we yamanyi omwami atandikirawa omwana kyayambala omulenzi bawa muwala we amanyi kyalya sukaali gwanywa sikitegeera amwanye haaga kitegeeza nti ekikkirizibwa anti bali balokole ekisooka obukulu omuntu abamu bangi nnyo obulokole ebyokuziza babijjawo kiringa omuntu abaira mu kisiraamu n'atabuliika okuziza nabwo akola ki abasinga kasobera mutabuliiki abatabya nnyimbe kyabo bazizaziza tewabya nnyimbe yerabidde nti obuwangwa nabwo abantu babigira kati gwogire kya mama Gloria anti nze ndi Muganda awo nkulaba kyo perspective y'Obuganda kakati mama w'omuwala tateekwa kusemberera mutabani we tateekwa wadde n'okwogera ku linnya lye n'okwogera obwogezi ku linnya lye n'okumwogerako akaati ate oba n'okufumitiriza nti omwana ono alabika ali lubuto obanga era alaba ekikolwa kyebagenda okuyitamu afuna olubuto nabyo ebyo byebimu ku byakunesa ate oba bw'abajja bw'ati maama yeewugula nava kati nga oyo nakibuuka Margaret nakibuuka Betty nakibuuka yali yakula bulungi kati nga omwana ng'oyo nga oyitawo ng'obigula agenda okutunula ku muwala wo nga ye tabigula kikyoba olindira osigaza anti nze nkubuulira ebisoboka nsendiwako gyagato twakulira kife jajjaffe yajjanga okyala mamaafu aze okulaba ku muwala we naye nga tatuuka ku nnyumba yawaka yajukiranga maama nakubamwera n'emmere nkugambye tasembera waka naye ono amwanye haaga n'amwanye peeke obwo busiru kati nkugamba kino maama wa gundi bw'abanga kyakikola musiru sikirumamu nkiddamu nti muki mugwagwa mutoletole muwungutufu muwumba tuutu Mustafa yanze gamba kyayogera zima bino ebiruma ku kyanjisize ekimpemempeme kiri ekikajjo nekirya n'ensigo ekyanjisize kyekyo ate kyo mulina okumanya gundi ojja kufa enkya mukyala gwe ebyo byebagenda okwogera ku mulambo biri bye wakola enyimba ze wayimba asengula balamu
tumanya akola na kibi bagenda kubanga tebakyabyogera ko ono abadde tumanya abadde akisinga mutabani wa bawa muwala we tomumanyi ono abadde akwata mu kiwato kya bawa muwala we bye bagenda okwogerako olw'obusiru bwongolowooza nti gwodda ku Yesu wefudde omulokololooza nti gwodda ku Yesu manya abantu abamu bandibadde ebintu ebimu babireka n'abyerekereza obuwangwa ojogende nga watuuse Bungereza n'otuka ku Buckingham Palace abasirikale baawo bakyakola nga bye baakolanga okuva mu myaka nga Bwakabaka obwa Bungereza bwakatandika naye Abaganda bannayuganda mwagala nnyo okukoppa bye mukoppa niyo colonialism kati mu bye muba mukola ebyammwe mubiveeko obwo bwe buwumba tuutu oyo omukyala bwalimu nakira mukuzeeka Queen baasala endiga naye senga baakikola n'Omuganda wandiwulidde ebigambo by'abantu naye ng'ate eddiini yaveeri naye baasala endiga mu kuziika Queen ate nno Queen oyo gwe mulaba by then mwenye yakulira obukristaayo munsi yonna kakati ono omugwagwa akola ebyekisiru ng'akulira eddiini yaabwe gy'agoberera akola ebyo omulokole ani gondi papa w'abalokole bava mu America asinga akola abalokole ali mu America waliwo Yesu yazaalibwa mu America naye yazaalibwa e Yerusalemu okumanya obutategeera bw'abantu Yesu yazaalibwa Bethlehem kiri mu Palestine mu Buyudaaya kyalinga mu Palestine bano bagenze babyeddiza so for you don't agree with Betty Nakibuka hugging her son-in-law nze nkirabanga gundi something nasty in a traditional perspective ne bweba ya ddiini ate abazungu bo tebaziza anti ono si muzungu ate n'erinnya okumanya musiru asembayo erinnya lye yange ye Nakibuka yeddira mamba nga erinnya Kibuuka liba lya lubaale oli wa lubaale nnyo olina okuuma obuwangwa n'obumanya tokola bakyakola ebyo byonna ebyekigwagwa kuba yejja mukyateeka okubeeramu omusaayi gwamununula gwamunaaza omusaayi gwa Yesu gwabijjawo oyo gundi Mariya bwe yazaala Yesu oyo ye mwannyina wa Yesu bwe yazaalirako tomanyi musaayi gwa Yesu gyagatto ngumanyi nti omusaayi gwa Yesu gwogera nnyo ate omusaayi gwe gutuuka okwogera naawe oba otufuuliize omusaayi gwa Yesu gwogera Yesu yayogera siza nange kujogerere leero omusaayi gwa Yesu gwogera nnyo bagusinga sigwe basaako gumala omusaayi gwa Yesu tugutuma ga musaayi yogera kojagato muwobula muwonye ekyende ekimuluma kugamba bwe olowooza nti Namirembe eyo ogikiririzaamu oba togikiririzaamu nze nzikiriza mu Namirembe lwaki olowooza Namirembe oyo eddwaliro lye Namirembe lwaki balizimbawo bandibadde boogera boogezi bya ddiini biri muntu naawe totakukkiriza kwange tompugula yakuugula emirundi kojaga tompugula arakubuuzayo ebibuuzo kyaki kyeriraanye awo kubbi pasita Kakandi sinagoga kyakiwonya alina kyano awonya abalwadde n'abali lwaki eggwanika liriraanye awo agaana okuwona yafa agaana okuwona kwatwala mu ggwanika kyebandikoze odigwanika banditunuza butunuza eno nga mukyaki akanna bonna ne basituka ne bajja naye kavidiyo ka pasita kwa muzungu nga yazuukiza omuntu babadde omukuse tekisoboka mani muzeeka gato don't you believe in miracles I believe naye zalina miracle zalina ebiseera byazo kati kifaanana ng'olwaleero okuŋŋamba ndi nabadde ntambula n'ensanga omusambo gyeguli tojja gusanga tulina emisambo eyo ewaffe ekisaasi zinasangako omusambwa ogunkubira ekifaananyi negugamba ngenda kugaggawaza n'ogaggawalirawo ndi ku lugendo gwegaŋŋamba nkole byannema okukola kakati gwaŋŋamba toyogeranga te nenjogera zinasanga omusambwa ekisaasi awo mukakajjaawo gwali musambwa gwabula nawulwako n'essimu yange nali ntambula ne guŋŋamba yeggwe ononkoona nenkankanya empinye ziva ku mutwe kwano ebyafaayo byakolebwa owakanya omusambwa gwange ebyafaayo ebinankani mirakoze zakolebwa era nzikiririzaamu naye zaagaana okuddamu okukola ne kuyazikola bayibuli egamba mu Hebrews
Achiri Hebrews 8:13. Bobo ndio utandise okuleta. Hebrews Abebrania Ndoza 8:13. Jesus is the same yesterday, today and forever. Bwaba akolanga miracle edda yaka yasozi kola tachuka Yesu. Badengenda kubuza yekibuzo naye abantu bajja bikwata ona. Nja kuba tugenze wala. Yesu yakola ekyafaayo. Nazukiza Lazaro. Ye lwaki teyakyekole. Bwana yeba avutula mutule paka lwe. Yesu nsonyiwa bino muzeka katoya abyogedde sibyange. Ebiko ebyafu nankani miracles zatuuka ekiseera Katonda n'azikola ki? Akyazikola n'azijjako omukono. Waliwo ezeyasigala akola. Kati nga ayinza okukola miracle waliwo yaliwo yali 2:7 abantu bagwa mu Owen Falls Dam. Bano mu Uganda. Owen Falls abwe ni jinja. Bujagali. Owen Falls. Musajja yasoma ku gweto manyi Owen Falls. Ali ndi geography. Tene boba watuma ko boba oli mu Uganda. Tekikwetagisa kugamba nti eno yowaakaza usi wasoma geography eno yowaakaza usi oboji manyi. Kati Owen Falls awali olutindo lwaki? Olukadde okuddamu yenkadde. Olutindo olukadde. Emmotoka neegwamu. Family yonna. Omwana w'emyezi 8 ye yawona. Banyululamu nga mulamu. Miracle nayo nejja bwe. Mu ggwanga lya Mozambique amataba gajja. Omukazi n'awalampa omutinga omukazi ali lubuto. N'azaalira waggulu amataba gajize n'azaalira waggulu. Omwana agwa wansi. Teyagwa. Era bimu ku byewuuli byetwogerako. Oli okwezaazisa ali ku muti omwana n'atagwa. Nedda ebyo byonna byetwogere omutako ono waali ojjambiraba. Bane musule bulungi. Mbadde nkyakuwayo ekirala. Amataba gegamu basanga omwana after 7 days nga afloatinga ku growing mats. Akwali. Nyunga mwana muto. Yandibadde anyiga n'ayagala yavulenga yakamala amazeeke ennaku. So ebyafaayo ebimu balina Katonda byakyakola ebitacyakolega naye. Naawe oli kyamagero okubanga okyali mulamu. Kyamagero. Banno bonna baafa. I'm not the oldest person in Uganda. Nero okuzo tuludde. Nze nzikiriziganya n'ekyo era ky'ovola bantu ate ekyafaayo kye nnina ekirala. Okuba nti I fit in all societies and generations. You think, you wish. Kakati wano wetuli. Gwewali bato yasama na bato banno. Ati mpisa omugwe ali yetuzeeko. Wali wetuzeeko. Wali wegezezaako okwetuga. Ky'ovola bankugambye ebintu. Wali agaddeko okwetuga. Nze sikulidde mu bulamu bwa buyini. Nze nkulidde mu bulamu obutansobozesa kulowooza ku kintu kyakwetta. Tuna kikakumira tatusheeyo sibula abantu. Bayite bali abalungi abatulaba mbagala nnyo abali ku Shalom 256. Tubagala nnyo mwebale ku subscribinga, ku likinga awamu n'okusharinga era mugende mu maaso kubaffe ebirungi tujabireta buli kyamagezi buli kyolowooza nti wandikyagadde okimanya Shalom 256 ajja kuba ya. Bano mwana emyaka w'omyezi 9. Kitwale kimulina. Ne bwe mba nakikuba ekifaananyi mu 1975 kiba abaja akyenkana bwali. Obadde oyagala n'ekifaananyi kibenga kikula amamwa. Banange omuzannyo balya n'enseekezi gujja kuba mu National Theatre ku Easter weekend mbakowoola bannange. Lwaki mwagala okujja nga bagambye yafudde bannaye nze kagato nze jangu ogule tikiti oba mpagira enamba yange eri 0752 40 30 20 0752 ana asatu abiri okusinga lwolija mbawadde omuceere gwe mnali akuva olwalero lwonna paka bwekiti nze bapadde yamata badde mu ebyo songa shoze zaga ndo covering okuziika kwo ebyo byebawoza songa show teweza abantu 1000 y'abantu 300 mwaga lwaki togula tiketi abali eyo yes lwaki togula tiketi okusinga okuwoza musajja oyo banna yali ayogera musajja nga byayogera yayogera ku mubozi yami yayogera ku yago nikolo bye baddamu gula tiketi eri ku mitwale Easter weekend National Theatre babi mujje come with your family tugana ffe tugakubaye mumpagire bannaye kanza kujja kale mukwa